Baddokita abagezesebwa amalwaliro ga gavumenti baludde nga beekubira enduulu olwa minisitule y'ebyobulamu okugaana okubawa ensimbi zaabwe ezibabeezaawo naye nga buteerere. Bano olwaliro bakakoze ng'enjogera ennaku zino bweri bwe bakubye ekimooni abasirikale abakuuma ku geeti ya minisitule y'ebyobulamu ne bagyesoga nga tebategedde. People have said it for seven years and you're saying go away. Bano bajjidde mu bbaasi olutuuseewo bayingidde mu kirindi nga balinga abagenyi aba bulijjo kyokka olutuuse munda ne basobolayo ebipande byabwe ne batandika okwekalakaasa ku minisitule. Lwaki tezireeta? Lwaki tulina tambula eri ku street ne batusiba busibi? Lwaki tulina kwetooloola ne tuzanya emizannyo nti finance health yeno minisitule yaffe tukwatibwako? Lwaki yo tetwadressinga? Lwaki tetwadressinga? Tewangayo document yo netwadressinga mu butongole. Tuli mu games, tuli mu rumors zokka. Leero tusazeewo nga tukooyedde ddala. Teri kuzikiza, teri kufuluma wano, oba tugenda kufiira wano. Tugenda kufiira wano. Tetwakola musango okusoma busawo. Tutaddemu esente nyingi, tutaddemu obudde bwaffe bungi naye tebagala kutudeploying. Twaza musango ki? Katusazeewo tuzze wano teri kuvaawo mpaka nga batudeploying. Kukampinga wano oba kufanjala tujja fiira wano, tugenda kusula wano okutuuka nga batudeployinze. Bano bawanise ebipande waggulu nga bwe baleekaana nti mutuwe ssente zaffe, era omwogezi wa minisitule eno yasoose okubaŋŋanga ng'ayagala bamunnyonnyole kye baagala wabula ne bamugoba nga bagamba nti tasobola kukola ku nsonga zaabwe. Is even beyond, because we were at the Prime Minister's office, it is at the cabinet level. But cabinet decided that we are paid. Why are we not being paid? Ask the Ministry of Finance on finding resources. Up to now, everyone's hands are tied. Much as you say, can I come and tell you they will deploy it tomorrow? No. It is until when we have commitments that funds are available and you will be deployed. And already, this is enough advocacy. It is not shouting that will deploy you. Oluvannyuma abakulu mu minisitule eno bavuddeyo ne boogeraganya n'abasawo bano era ne babasisinkana ne babaako bye bakkaanya. It's neither a position of Minister of Health, it is a position that came from amongst yourselves. No, look at the press release. Once that decision is made, Ministry of Health cannot, take action. This is a government-wide decision. It is not Ministry of Health decision. So I cannot put timelines to it. Mr. Kenneth, because I don't constitute government as Minister of Health. I am not entire government. Entire government will sit, consider the issue and resolve and make a decision. Wabula newankubadde nga wabaddewo ensisinkano eno baddokita bano bagaanye ebibagambiddwa ne bawa ssalessale wa nnaku 2 zokka okutuuka ku Lwokutaano ng'ensimbi zaabwe zibaweereddwa nti bwe zinaaba tezibaweereddwa bagenda kusitula emifaliso gyabwe bagitwale ku minisitule naye okuvaawo nga babawadde akaabwe. My humble request is communicate to us and tell us this position. To the medical interns, you have already ever communicated to us. We have a group, you can communicate to us. You can communicate to the interim leaders. But the truth is, people are tired of sitting home and there is no communication. We coming here, we came for answers. We haven't got the answers formally.